Eyembera oluguudo kafumbe mukasajja lubaddemu gy'oyinza okugamba nti badde yasobira dda abakolera mu kitundu kino kasasiro babadde basigala kumutunulira butunuulizi abalala kumutuulamu era nga yafuukira ddala ekitundu ku bulamu bwabwe. Kasasiro w'atuuse abadde asalako oluguudo luno ekitundu era nga kalippagano k'ebidduka kyafuukira ddala ekizibu. Lord Mayor Salongiri Asirukwago olwalira ttongozezo okuyola kasasiro n'ogogola ekibuga Kampala kiddemu okubeera yaddeko era enteekateeka eno Lukwago agitongoleza ku luguudo kafumbe Mukasa olw'okuŋŋaanyizibwa kasasiro agiba mu katale akamanyiddwa ng'owino. Kasasiro ono okumanya abadde yawanika amatanga Lukwago akuŋŋaanyiza emmotoka ezisoba mu 7 ezigenda okuyamba mu kumuyoola. Fede tulina kyetuganyiddwamu okujja n'obutajja ebimotoka byabwe byali badde bijjanga buli kanaku. Naye kati leero batulimbye limbye leero we bizze bagenda tandika otuyoolera enkyera mugenda bituuka mu bisangawo nga bikasasiro bifa wano paka eri. Lukwago agamba mu kiseera kino ddala Kampala agenda kubeera yeeyagaza. Operation clear garbage from the city starting with the central business district. Zino mountains oba hills oba ensozi eza kasasiro ezize zeetuuma mu buli kanyomero k'ekibuga twagala okuzikiriya linga at least mu bbanga erya wiiki emu. Lukwago akukulumidde abakulembeze ba munisipaali y'e Nansana abaasimbira ekkuuli eky'okuyo kasasiro emenvu n'ategeeza nti balina ebifo bye bafunye bwe bagenda okuyo kasasiro bataase bannakampala. Twennyamira nnyo ne sekwennyamira nti bannaffe aba Nansana munisipaalite be tubadde tukolagana nabo bulungi nga bayiwa ekiteezi baasalawo ne bagaana nti emenvu mu kifo kyabwe tetuyiwaayo ng'ate eno enjega yajja ate nga ffenna tubadde tuyiwa wamu ekiteezi. Abakulembeze ab'enjawulo basabye bannakampala nabo kubakwasizaako kuyonja ekibuga nga bawula kasasiro avunda n'atavunda. Bannakampala tubakubiriza nti nabo beenyigire mu mbeera ey'okuyiga ate bate bwe basobola okulongoosa ebisasiro nga babitegeka ebisasiro ebivunda nga bibeera byokka. Ebisasiro ebyebiveera nga bibeera byokka, ebya pulasitiki nga bibeera byokka n'ebyeipapula. Kitwanguyize okulaba ng'omulimu guno ogw'okutwala kasasiro gweyongera okukola ki? Okulongooka. Bano era bakolokose KCCA olw'okulemererwa okugula ebimotoka ebimala okusomba kasasiro mu bantu. Wakati w'otunuulira wano olwaleero kasasiro aliwo n'emmotoka eziriwo za ggombolola 5 zonna zonna zize mu kifo kimu ate nga kasasiro ajjudde Kampala n'ekyo kati kino ky'ekiseera nga executive director n'olukiiko lw'abatekiniko okutunulamu ekyo ekirowoozo kye twabawa eky'okulaba nti nno twongerako ku mmotoka zaaki za kasasiro. Abasuubuzi bagamba nti gavumenti ekoppa amawanga amalala engeri gye bakwatamu kasasiro. Lwaki etukoppako ng'ansi endala bwe zikola etutabeana kasasiro nga najjula bw'atyo n'ataba na mugaso? Abantu bangi baagala kasasiro, abasinga baagala eby'emboga okubiriisa ensolo zaabwe. Richard Mwanje, BBS Telefayina, Agesigika.